agaru kogera kumanya agatumwa enaku zino abana bo mulembe guno balina amanya obutafana nako na manya gali bakade bazalibwa obawe bakulira amanya galiwo bonjera kumanya galiwo bisera bino mbajugira kumanya ngaga bisera bino babino e bisera bino bino yanga wizi aga gwa metume aga chimpatira abo ga chimpatira amanya chi twina gashanis shanis tuina labelina. Labelina. So abatesa afika matuhulile. Mwemanya mugena negariwa. Agariwa kwa mulembe guno. Owa agedda. Agedda. Kale zibu. Tunga kumanya aga. Agariwa isansi. Wani wale tutayo kumanya. Aga vudewa. Aga vudewa vima vika. Kwa manya gani. Kivali isansi anji. Mbono nyu. Ikuangu kusizira nga uindewa. Kwa wana baba tuuma manya. Agata tigiri. Nga hiriwa. Amanya nga shanita. Kwa mangerinya liba mutumi. Nimuteka mchiku wa shani wa itapolachi. Uwerinya. Hei, nyabu tuli uo. Kakati, bana Uganda tukopa. Tukolachi? Tukopa nyo. Nola baka filmu, nojotu umu umane ilinya li umu filmu. Toma nyiche litegezeri. Na yenga ate, che manye ntine mkurani, mulimu amanya, nemu baibuli, mulimu amachi. Amanya, omunadini omutufu wali tumi erinyo omwana eritegeeza ekyo kyali. Kyoli. Naye n'otaleeta oluga, what for oluga, kiki. Naye oli ng'olaba, oluga, oluga. Liri awo tomanyi na kikitegeeza oli awo oyita omwana ekinyanya. Kati waliwo eyo gwe batuuma erinnya ne bamugamba ye Aisha. N'amwongerako eri Ashamimu. Ne bamugamba ye Joeria n'amuteekako eddala kwe gamba ng'agezaako omwana alina amannya nga ga mirundi esatu ne bamugulamu omuntu erinnya ate n'amwongerako ye byayagala jalugende nze ngamba tusinzira n'omulembe gwe tuliko amanya agariko ge marunji ge matufu ndasobola kutuma omwana erinnya lyedda ate nga ekiriko nga nkiraba oyinayo abaana abaana obe bani waliwo Naila ne Shadia semwezi pade ye yayise kumutukafa kwa Facebook yagambye nti nfunda ne gali agedda so nga ate ye Chris Kabiru agamba nti gombi ye kyakola agatta erikadde n'eripya n'asigala ku mulembe Tuwamika Dennis Ida bali tanga donozimu. Rabe ni dinye ni tongozimu. Yali ni dinye bali tuma. Nga mbaba kujaje wangi. Bali ya kujaje wangi. Mwana hivu anga donozimu. Mwampia Dennis. Kati dinye ni tongozimu. Nenga yali kwe mini yali. Kati kwa tutu ni mamanya. Tulu kunonya manya. Nga mamumana. Kwa menti oba lake. Lake tumayenti lake. Chitekeza mukisa na ye. Kelo otunula bantu bali tanga bantu chi banga gabali ne bifa ya fafa ya bibi ndiye ngabo ulia Andrew tebali jamu Andrea tuli joli eranze nja kusigalanga ndaga abantu tukupanya omchara chiyoge kwetu tuono na ebintu oba culture of tuono na nitichunda ebintu byafune kulete bitali byafune tukiteka Bango olwaleero tuyinza kukyusa Yesu. Okuva olubereberye bamuyita Yesu. Ne Muhammad bamuyita Muhammad. Kati okumukyusa omukyusa omugye ku bwa Muhammad ogumu omwana omugye ku. Bango oyina otekubanga oyina kwojja okutuuma. Fe babadde batutuuma amannya bajajja nga basinziira gye muva mujja mukambire. Ne kati gw'osanga busanze oli olwokubona ayita Manik nga naawe otandagamba muni. Bagenda okubuuza Manik kye ki nga tutegeera. Musanga ngolya ayina ekika naye nga amannya ge batuumye bonna gategeeza Hasani Mwamu kakati nkitegeeza Hasani Mwamu bonna amannya gakiwarabu kakati abawarabu batuuma bwe batyo naye bwe balina gye bagajja okutuuka naye ffe ojja kumuva ku Yesu kwoli oba Muhammad kwoli n'ekika kyo nakyo n'okivaako so abantu bandikomye omukalikya waffe netukola ebintu ebikulaakulanya ebika byaffe amawanga gaffe nerinnya eritegeerekeka
I'm going to go to the house. Olokubanti runi akusambira bulungi omupira. Abenge chagena. Omutumi eva mpasi. Olokubanti asamba kapira. Butelevu ngatumaliriza katoke tulabe Veronica iye kumanya amakadde ago agedda negana amapya ago mulembe. Yandi agadde kutuma manya. So, can you name the child? Shakuinta, Shakuisa, Dash Dolls, Kardashian. Chloe and you get a quote. Please, pardon. Shakuinta, Shanita, Dash Dolls, Kardashian. You can even put Chloe. Okay, it's okay. Amanya genja gara, zilaba muzari, basajia kungu, omuavu teyebika, hashtag, omuavu tafumi talindazi. Amanya genja gara. Oh please, that must be a big joke. Imagine the sadness is bringing to our child. In fact, as a matter of fact, I don't want to be vulgar in church, but the night we conceived him, I had just been watching Kardashian, like four full episodes of Kardashian, and they were watching their Dash stroke, you baptize. Are you okay with it? I'm not okay. The names I want, those are the names I've mentioned. They won't even fit this on that. My firstborn. I have to give him the name. You said them again. Say their names again. Zilaba Muzari, Basajia Kungu, Omuavu Teyebika, hashtag Omuavu Tafumi Talindazi. The names I've said, those are the names I want. But honey, I have to name the, my great grandfather. It was Basajia Babubi. Yes, your father was a fisherman. Yari Abajamato. On top of being a fisherman. But, and he thought one day he would sail a boat to the US. Can you imagine? Kakati yoyaga sinani te jaja obe ya filamu. My kid also be that what? No. You know what we are going to do? My kid is going to be named that because my kid is going to the US. To the US. Besides those names he's talking about. Can they even fit on a job form? Zinala muzalo msajwa hashtag abichi. Kakati nse kude dalo. Reverend, just what is it? Oh. Reverend, it's okay if we cannot agree. Okay, Reverend. Okay. Let me be the mature one here. This is what we do, Reverend. Don't vuma. Get two baptism certificates. Put there my names: Shakuinta, Shasita, Dash Dolls, Kardashian Chloe, and make him that certificate as well. When he needs to take it anywhere, and at one game, me when I need, I also take it. Take that one with my names. Yeah, I'm fine there. Okay. In the name of